mukole fujjo mutemure muwambe mweddize ebyalo byonna ebyo bye tulaba musiba amafaamu wano nga mugoba abantu baffe ku ttaka lyabwe mbu mwafuna emmundu mutandikira ku Buganda okweddiza n'ebitundu by'eggwanga ebirala naye ettaka lyonna lye mufunye wano mu Buganda si lyammwe. Ekyo kyoffe tubakiwalinga ng'abazzukulu bajjajja baffe bayinza okuba basirise abaami ba Ssaabasajja Kabaka basirise nga mwegabanya Buganda naye ffe abazzukulu tubagamba obufaamu mu busibeewo mwegabanye mukole fujjo mukoona amayumba g'abantu baffe be mwasanga wano naye byonna bye mufunye mwami Museveni lwalizingako enguguyo okugenda gye yava oba ali baafudde bwe mugenda okumanya nti Buganda eriko bannyini baayo. Sebo ensembyayo njagala kuyozaayoza Buganda ayi Ssaabasajja Kabaka nkimanyi nti ennaku z'omwezi nga 8 lunaku lukulu nnyo ffe wano mu Buganda tugenda kulutuukako ndowooza lugenda kuba ku Lwomukaaga naye twongera okusaba ayi Ssaabasajja Kabaka nze neddira lugava erinnya lyange nze Luttamaguzi Ssemakula seetuuma bwetuume naye neddira lugava era ndi musajja Muganda. Buganda tuli bubi, Buganda tuggwawo. Bannaffe abaayogeranga ensonga bonna bekkiriranyiza olw'obusente bwa mwami Museveni. Bannaffe abaavangayo bonna basirise bake. Buganda tuli bubi. Bwe tutaayimukirewo mu budde buno tuweddewo. Kubanga enseeka ezi zonna tulya nazo endala ziyingidde mu bika byaffe, endala ziyingidde emirimu gyonna zitutema enteega ekiro n'emisana. Buganda kitegeeza ttaka. Era Ssaabasajja Kabaka tasobola kubeera watali ttaka. Tetusobola kuba na bika watali ttaka. Naffe okubeera nga twenyumiriza mu miziro gyaffe n'amannya gaffe ttaka. N'olwekyo ayi Ssaabasajja Kabaka nze musajjawo Luttamaguzi Ssemakula ow'olugave muzzukulu wa Temiteewo Luttamaguzi akabbiro gwokabuuza tonzijako lwomusana olina omuziro omuziro tonzija kunaka nze kembadde maliriza nako ayi Ssaabasajja Kabaka Buganda eri bubi. Mwami Museveni ne banne bagabanya ensi yaffe nga tulaba n'abalala bonna be mulaba abantu ba Buganda basula batumula babasengula ku ttaka enkya n'eggulo. Ayi Ssaabasajja Kabaka abaami bo bwawo obuvunaanyizibwa mu bitundu ebyenjawulo bonna basirise nti mwami Museveni bamutya agabana ensi yaffe Buganda. Sebaakonkaleese onsonyiwe kayisizaawo kayinza okuba kakunyizisa naye yembeera yaffe gye tulimu.